Lwaki nedda mbaanirizza abalungi mugamba mutya nti mbeera ankosa ekiro ni sport nga bulijjo. Waliwo ebigenda mu maaso eno mbala songa mbadde saagala njogereko. Mwami Alien Skin weefuge, kakkana, kakkana. Bw'obanga ng'oyagala okulaba omulamu bwo nga bugenda tolumbanga kingdom yonna, tolumbanga obwakabaka. Obwakabaka kintu kinene nnyo. Olaba ne music oyo gwolaba n'ababadde bakupangisa, walayi osobola okutuuka nga terina omu agenda kuddamu kukupangisa, n'abantu ababadde bakuwagira ne bataddamu. Era Alien woba mugezi, bino mbigamba, mbigamba nga kyaliwo. Kale oli waddembe okubitwala oba okubireka, wandibadde mugezi n'ogenda ne weetondera obusoga. Weewaawo kale oyinza okuba badde olina scenario ezibaddeyo nga bakuyisaamu amaaso ne bakkuba ne bakola byonna, ne bagamba ekkumi terukyawa omu, okyayina akakisa ak'okwetonda. Naye w'onoogaana, wallaahi nkubuulire, ojja kunoonya ne gw'oyimbira ku birthday nga tomulaba. Gw'oyinza okulowooza nti wakikoze Basoga bokka, twakikoze abo babaaba, wakikoze kugamba Uganda nnamba n'obwakabaka obulala. Gwe kyo ky'otamanyi, genda onoonyeeko bonna abagezezaako okulumba obwakabaka obw'enjawulo, wa gye bali, basibirawa. Gwe Alien nkulabula, abo abantu abakukozesa abo baagala kulaba ng'ogudde. Nze nkikubuulira, abantu bangi bayisemu eyo embeera, naye nga babakozesa ne bava ne balumba obwakabaka oba abantu abakulu ab'enjawulo ab'ennono, ne wa gye basibira bamaliriza bagudde. Alien abantu baakwagala, naye bino by'olimu by'otandise bino, wallaahi at least oba beef ziteeke kwe bano bayimbi bannaawo, teri ajja kukufaako. Naye okutandika okulumba ggwe obwakabaka, ggwe okimanyi, okimanyi tolaba nti n'ebyo ebintu by'olina osobola otuuka ku mbeera ng'otunda bitundu n'oddayo ku zero. Alien kyali waffe mwana, wandikakkanyizaamu, kakkanyamukko ku malala n'effujjo. Ate kimanye nti abo abasajja abakuwaga abo, simanya olinawo omukwano gwo ow'amagye owaki, abo tebakwagalangako, baagala kulaba nga batwala bintu byo. Bo kye kintu kye babala kulaba nga bakontrolinga. Oba olina akazimbe k'ozimbe, ojja kulaba oli awo nga bakutwala, bagambe nti URA ekubanja kino, nga teri n'omu ayinza kukuyamba. Wandibadde bagezi abo abantu abaolinga nga ab'otambula nabo abeefuula nti bamagye babyakwerinda nti balina, wallayi tebalinaawe. Genda obuuzeeko ku basuubuzi abamu bakirowoozezzaako. Mwami Wava ayinza okukubuulira, Gordon Wava muno omumanyi, genda omunoonyeeko. TV eri luddawa? Baani abaagitwala? Nsonga zaaki? Si misolo? Linda tebalisika emmotoka zeezo n'ebizimbe byo by'olina n'ennyumba yo z'olina, olitagala nti bo beesasula nti omusolo oba gukulemye katwalemu wano. Ekiseera lwe kirituuka eky'okukozesa olimbuulira. Target yo gye babala yakusaanyaawo oba kwavuwaza oddeyo nga toyina wadde nakimu. Ekisooka ano gavumenti eno teyagalangako bayimbi, ekyo naawe okimanyi. Naye bino tubigamba, ensowera ekwagola yekugwa ku bbwa. Oli waddembe okubitwala oba okubireka, naye tolumba kingdom yonna. Oba erina abantu babiri gireke, kuba music wo, oba music otomukubye, lumba bano boolumba. Ffe abantu abujja ffe tetukuyinaako buzibu, naye kingdom zize ensonyiwe. Abakulu ab'ennono ab'amadiini beesonyiwe, abo boolabanga abasawo, abantu abo botwalanga ebyokuzanyisa. Ate kimanyi olina okuddayo weetondera abasawo bonna mu Uganda, ekyo olina okukimanya. Olaba abasawo gwe bogamba nti oyinza okuba olina private doctor wo, naye akolagana ne bano, kyangu nnyo okulekamu ka kotoni munda oba okulekamu kakawuzi nekikuviirako obuzibu. Abasawo bakola era nabo olina okuddayo beetondere. Fe tukubuulira amaani. Nze ndi w'amawulire, olwaddembe okunsanga oba onkuba, it is okay, naye nze nkubuulidde amazima. Bagamba ekkumi terikyawa omu. Nze Kibanda wali kyali wange ng'era mpuliriza nnyo music wo, era ne ku bivulyo byonna nalingayo, naye nze nkubuulira amazima, weesonyiwa ebyobuwangwa, weesonyiwa ennono. Abakulu toddamu balumba. Ffe lumba ffe abantu aba bulijjo nti gundi akozesezaamu eggaali oyo muyiseemu, ate naye tolwanagana naye, mukube music. So ebyo bwe biri. Olina omukulu gwe walumba omu, olumba aba NUP, naye nabo basirise, si mbuzi. Ate nno bo bakwagala nnyo, gwe kyo kyotamanyi. Naye ate ggwe bali abakuwaga tebakwagala, bakuwabya. Okitegedde muganda wange? Oli waddembe okubitwala oba okubireka, mbaagala nnyo, naye ng'omukulu mumubuulire agende yetondere obwa kyabazinga. Si basanyufu, banyiivu, ate bo tebasonyiwa, tebeerabira. Ngoyinza okulowooza nti bikomye wano ku music, naye walayi n'oliba otutteyo omuyimbi mulala, bali kuboola. Ate bantu ba bantu baagazi nnyo, naye bantu be oba takwagala, batakwagala wakasita agamba be Alien, kasita owulira akagambo be, genda weetonde igwe olimbuulira. Nkwagala nnyo. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Beene wangaala, oli waddembe okubitwala oba okubireka, it is okay.